Amazima agatakawa President Museveni talina gyalaga. Era akalulu akaddako President Museveni agenda kuvuganya mutabani we. The father versus the son. President Museveni yatugamba dda wano 2026 wagenda kuba opposition. Kyekiriwo kati. Tuli mu kola opposition agenda vuganya General Muhoozi. That's why there is in fighting in all political parties. The father versus the son. It will be the first election since Africa has started. Ngomwana vuganya taata we. Era nkulayirira amazima ga Katonda mugulu bagenda kubba akaluka bbira. Katulina okubbira General Muhoozi ne President Museveni. Nzoma yaba nunganzi yasigala obagamba mazima ate munankola ki. Mugende ku police mundope. Nti Technocrat Junior Mugisha atuwa mazima gokka. Manyi mwe abanuga mwasamirira nnyo temwagala mazima mwagala nnyo ebyekisiru. Goyingira oti akalulu ng'omwana agenda vuganya taata we. Ngate Genosale he's the one who is going to protect the election. This is all a family affair. This is all a family affair. It's an election of members of the first family. In fact, in obutatu malira budde, lwaki members of the first family sibe balonda. Abanuga ne tukola ebirala. Myaka 37 tukyalonda biki. Okay, what are we voting? Is this an election or a monarchy? Tuli mu bwakabaka. This is a monarchy, a democratic monarchy. Nebwe munayomba. Mayaba naga temutegera bulungi. Mujja kumbuza Junior kakati tukoze tukyateri kyakola. Munsi waliwo ebintu ebitalina alternative. Ng'olina kutuula wali n'obitunulira. Bye byobufuzi mu Uganda. Olina kufuna katebe n'odda wali n'otula ne weesokola amanyi. Munsi waliwo byotasobola kukyusa. That's the reality of life. Abazungu bafuga Uganda emyaka 10. Bamala ne bagenda. Kakati ffe abasoma political science tukimanyi nti eggwanga lino okutereera General Muhoozi amala kwata buyinza. Kyebayita years of stability, years of redemption. Ababadde mu buyinza ne tubawo obudde okufuna ebirala bye bakola. Ne tuyinza kati kubeepankirako unless you want to die. Tosobola kulwanisa bantu bayina ssente. Bayina buyinza. Bayina n'ebitabo. You can't fight people who are more educated than you when they are the ones with the money and the guns.